Dunia tena mazamu. Soka na mintu bichamu. Life wekuwale mone. Of course, ya vera mwana mwelenzi Eddie Kenzo. It is the final channel kuhuli. Story liwokati ya echivulu cha Eddie Kenzo. Eddie Kenzo Festival. Buliomu ajogera ko bivye. Abantu ataniseno gamba. Kano kakodio. Kakuteka mwantu. Gwabewe chizibu. Baje wokulonda. Aha, omulana gamba aha, Eddie Kenzo ya singa na Museveni na muwa venue bichi bichinga walaba weba wa Salvador kwigamba buli omwa yogera bibye. Story nono okuba uyalangirira muna agenda kola Eddie Kenzo Festival ebizibu ne bitandika. Yadamu bibye kibuzo kya Azizi. Sibanyo baadamu bibye ba disamu mazima. Kuba mu art yono olumuwetaga obuta disamu mazima echo chonchi kubulira gwali eyo. Mu art avera ati ebintu ebimuza nyabiza nye naye ndoza Kenzo yakozesa amazima manji we yadda mwe kibuzo kiriche baamubuza anti bachaliwo bavuddeko omuntu wandi mugambi bachaliwange tulina yadi zayo diplomatic statement yawo naye yadda mungero omwana gwe baita kana kambata okuvola ebizibu ne bitandika story ya Azizi tipu swizi anani ono wasumbusa wasumbusa kwa tanga ya sumbusa mugondi mumaka ndamuitani babije wa kwa tanga ya sumbusa mutaksi ina hawa trafiki si mutaksi mumaka mark 2 I think mtu walidide sumbusa mumotoka ye mwali mwagazaji ya sumbusa alietu uyanya kwa babije ya furubangari kaka tu uyo ayayayaya Ega mbono siye mwusanja ajakala kulia sumbi. Bwati sumbi yaliye bizade. Neka tudeo kusori ya fe. Ya Eddie Kenzo Festival. Buli muntu wafudeo na ayogera. Ibindunga ye wabitegera. Wadwe mkulu wa mjita Eddie Mezaya. Eddie Mezaya ayogede. Wawane chane ndala jenda vye. SMX Media. Abada nyonyola kuchi. Neku Facebook. Banyonyola. Biche bigenda maso ku Eddie Kenzo Festival. Kaino Eddie Kenzo abantu bagamba olaba aweddwa venue eno yandi wanga kino kye yasaba muzeyi aba people pane batandika arabika yatuliamo olukwe olaba muzeyi akuwane venue eyo atenze nange byemmanyi bilala manye ekivulu luba events ya kigula na hategeka venue ye era Kenzo nafuna akamomeke era nga luba yakiri emabega. Olwa Kenzo okuba n'abawagiza abangi mu nsi yonna yalowooza nti tewakyaliwo venue musobola okujjako kololo. Naye kati bye tuwulira bimalamu amaanyi naye kyenyinza okugamba nti weekumire ku final channel jafuna amazima. Mu biseera bino tuletaaga kusisinkana Eddie Kenzo atubuulire bino bye bamwogerako abinyonnyola atya. Bagamba Eddie Kenzo yasisinkana Museveni ne bamuwa venue. Bichi namalawo nagende wakadaga dizono na zikulaga zezimu kunteka teke zikulaga anti Eddie Kenzo aliwo kubanga aranyisa Bobby Wine bwe bagamba byebili ku online munno era luno olutalo lwali bebe kulu lwali lumulemye Brian White Project nge mulemye Jennifer Musisinge mulemye Salvador kwigamba ebintu nebiberawo ebityo kadino abalala bagamba okusinziira ku Uganda nga bwe tugimanyi ne kololo abayimbi abakabeerako oba bannakateba abakabeerako ekololo era oba tunuulira bebo big size akolerayo Salvador akolerayo Balamu mbukati Kenzo yazeeko ekikulaga niwo baddeyo ebintu nga Bubu Festival nayo yalike kololo simanyi oba ekyo kyali ba Uganda Build Uganda simanyi lwakuba oba kyali kwekyo naye nga nze ndowooza bino biboozi ebitaliiko mitwe na magulu. Eddie Kenzo, ebiboozi bijja kwogerwa. Naye nga kyonna kye kiri, nze ndowooza Eddie Kenzo kola festival era nga waali omuyimbi asinga obunene mu Uganda. Nze ndowooza kimusaana. Sijja kubeera omu kwaba bagamba nti Eddie Kenzo festival baagikoze lwa kuba kujjako Bobby Wine buwagizi. Sikisuubira. Gwali eyo osobola okumpa endowooza yo oba ddala kino bwekito we kiri. Gw'obiraba otya nze ndaba muntu yaguze kivulu kya Eddie Kenzo. Eddie Kenzo n'asaba ekifo ekinene n'asala asanyusizeewo abantu be. Mbadde sijja kikolako naye ne ngamba
Facebook uko nga bambuza amada final chano chitufu nti Eddie Kenzo yali demo people power lukwe kinonde chibuzo chija nyo chija okuvanyuma lwa Eddie Kenzo sisinka na Kadaga ne President Museveni abantu tebategera te yabawo baka bulungi chiche yajjayo kati bachekusa kwecho nti Eddie Kenzo project NRM bale tabavubuka wo erede inebigambo no sibyangu naye ndoza tulina bigira mu Eddie Kenzo yenyini abenga yasobola okutubulira ne yatubulira yakola press conference ye ze chanyinzolo woza nti Eddie Kenzo amaze emyaka nge ebiri nga struggling ewaka okufunawo oluyimba n'obwagazi bwali nakati era waliwe yavudde yawo namugamba yebaze nnyo Dr. Moza olw'okumuyamba nti kati nyimba zona zaayimba olabanga topiki eri kurema Eddie Kenzo teyabadde mubi yagambye nebaziza nnyo Dr. Moza olw'okutwala rema kansanyusiza nnyo nako naye Kenzo obawo ti ogenda okuddamu ebibuuzo ojja tuwongera essanyu kuba neyabuzize ekibuuzo yagambye yabadde asuubira omuliro okuva eno omusajja n'agamba agambye nebazaani Dr. Moza weewala okutwala rema akukonange kankoledde olunaku nakalabye kyenyinza okugamba goberera festival wobeera muwagizi wa Eddie Kenzo genda omuwagire kyoke tujjamuko mu byobufuzi mu bulamu bw'abantu waliwo essaawa ez'ebyobufuzi n'essaawa ez'okukola nze ndowooza kati essaawa eno ya Eddie Kenzo kola na kusanyusa abawagizi be we unaatuuka okulonda ebyobufuzi nga bizzeemu then aliba atuwa ansi entuufu ddala Eddie Kenzo ayimiridde ku ki ojjako omusajja wange simanye naye kankusabire. It is the final channel. Zanira alongside SPV Graphics of, and of course AfCloud. App jofu na noteka kusimu. Ebya Eddie Kenzo Festival. Sakala kudayo kuhulida. Zine mbozi za amara. Zizunga wezijo. Ama zimanga babu ulide. Luba events ya guze chivulo cha Eddie Kenzo. Nasara wo. Aja guzeko wa muna hawa wagizibe. Mchife chinene because. Anyata ya gala semi echoes. Baliwa wa semi echoes haba kona mtiri diti dunia temba za mweze. Zaya wa SPV Graphics, we out.